mwana storage buzibu kitano. Buzibu ki mwana nga sibitegera byoli esawa zinene obadde ki? Tokondire mutano mwana namutoka we bwana ndaba tawetegera buzibu ki? Omukazi mwana akoze eki? Namusoka akoze eki mwana? Laba tano. Obukibuki namutoke nawe. Kubanga namutoke mwana nze mutadeko. Era na demu namumpa okitegeera. Alali bibadde byangu bwe bityo. Era mwana tubadde wano nayo. Naye kisinga okunnuma. Era okuntanga wano mwana nga mpoye. Tilwakubadde mwaganye okuyingira. Sokolekera sta. Demu aganye sarako. Nga nsonga kijjawa. Hangambye mwana. Wanendo twali twabuyiwawo. Jukira nga tonnaba kujja. Demu oyo nabeeranga naye wano. Ate kati ettaawo eno wetuddamu buyiwawo agambye tebikola. Nangamba nti Rasta nkwagala nnyo naye Rasta njagala ofuna amasiteeti amalala. Rasta zekakuwulire kino. Mwana nze yo lebo sigituuka munagamba dagwe Rasta. Omukazi atandise okufunza obwongo nga wanene tubadde tupambanira obulamu gwe Rasta. Kati omukazi se batandise okuzimbamu enzimba endala mu bwongo tokyategeererako ddala. Bakuwasizza mulo kwa mwana omukazi yenna abakutegeera asobola obbeera naye mu buli mbeera ositegeera. Nze bye nagamba mwana nze omukazi tanfuga ositegeera. Nze omukazi tanfuga wembeera wabeera ku kido. Kati agala kutwala malevu gotasobola bbaamu. Mulo nze nkubuulira gwe Rasta. Wogeza nova waneno mulo. Mwana ng'ogifuluma mulo nze sirina buzibu. Ize mulo. Kwanza kati nsobola okwesasulira kana akayumba. Era tengenda okukola ngenda kukwata obuvaazi bw'omwana obuli munda mbukukanyugira ebweru otawanika ove waneno. Efalo oyogera nnyo. Nenjagala nkutegeeze kino. Omukazi tampasizza. Angambye nti wano twabeerawo nnyo mwana. Kati ate essaawa eno taagala tubeewo. Okitegeera era kyangambye nti nfune ennyumba empya. Naye kizibu kiinaamu majja kubanga mama wa toto demu wange mwagala. Okitegeera ekizibu kiina majja ate n'amajja gembadde nago gonna mwana nga wadde namusoke. Leka nawe mwana toyinza lekayo nawe ssente bwezitu. Olekayo tane we ssente bwetyo ng'okimanyi tuno tweyiya bweyiya. Obadde ki? Toyinza kulekayo ssente bwetyo mwana eyo wannamusoke. Mwana oyo omukazi fala okitegeera. Oyo omukazi fala yali atusse. Gwe fala kubaddeko ezizo. Ate kubaddeko zange naye ebyange era biba bibyo. Nze nkubuulira amazima oyo omukazi agenda kuteeka mu levu gy'otasobola kubaamu. Kati ogenda kufuna ennyumba empya nga neno yennyini ebadde etulumya omutwe sitegeera. Mula bagenda kukuba ekidaala nze nkubuulira. Bagenda kukuba ekidaala gwe Rasta. Lolata wanjisenga webale kale senga webalire ddala oli musanyufu nnyo era nze singa wali wangambirawo nti omusajja gw'oleeta muyimbi sandi kutawanyiza obadde ombonyaabonya nzunga ku kyalo nkunoonyeza abasajja kumba olina omusajja ategeera namugambangako wano ngunvuma buvumu tewanyinyonnyola nze singa wanyinyonnyola nti omusajja muyimbi nali sikulwisa oyo omusajja ategeera Lolata webali naye senga mbadde nsabako ku bisumuluzo ngendeko ewaka. Ogendeko ewaka? Oli mutuufu ogendeko ewaka naye Lolata wanjisenga ogenda ewaka naye teweemakula. Ate nga neemakula ki? Engoye twalako ntonotono. Oyo omusajja alina ssente ajja ggula engoye empya. Ate ebintu bye waleeta tokwatako n'ekimu ebyo byange bye waleeta ng'ojja ebyo byange. Senga sigambye nti mpe ebisumuluzo ngenda. Ate ogenda kola? Mpe ebisumuluzo ngende ewaka nfumbo mpe ne ssente. Lolata wanjisenga. Lolata wanji oliko ekikyamu ku bwongo. Ate ntya senga? Gwe omufumbo atwajja osula ewange genda ewaabalo kati ate ewange okola onoonyayo ki? Senga sinnafumbirwa. Nze nkugabye. Nze nakugabye edda omusajja nsasudde sibanja. Genda mu bufumbo bwofumbira ebbaawo. Ewange toyina kyoyagala kyo. Tondeetera bizibu. Nze ssente ziridde sisisesema.
kati oyagala banjogereko ki nange senga towoza tukyogeddeko ne muganda towoza Lolata ndi mukazi Muganda kitegeeza naawe oba ngeri gy'oli mwana wa mwannyinaze oli Muganda tokimanyi nti bagamba tottanca n'olinza ggulo omaze okutta ate ng'ogamba mbuno nnyama naagirya enkya Lolata tontabula kwate kuba ogende ofumbire walo ebyewange byesonyiwe tebikyakwatako senga tukyogeddeko n'omulenzi amale okwetereza ndyoke ngende nga yeetereza ki Lolata omusajja alina obutitimbe bwa ssente aba yeetereza ki tayina bye yeetereza Lolata tontabula totawana kuntabula kwate kubodde mu bufumbo bwofumbire omusajja tomalako mirembe tondabya nnaku owoza mbukwetereza simanyi ogenda wange bw'otuuka okuddayo ewaka n'ogendayo ng'omusajja bamubbadda ng'onkabya ani agenda okumpa ssente tambula kati nga nkyaliko akaseko ogende ewaabalo senga tuteesezera wali wantwala we nalinga mbeera ate era nkwate ekkubo wemmanzira biswaza ki agenda senguka anoonya ennyumba ndyoke ngende Lolata saagala kwesiriwaza gende w'omusajja mukazi kati yakutegeerera tokyali mwana lasita mutuufu mwana omukazi tamutegeerera abamu naawe sirika mwana njagala otegera kino gwe kikanigeto mwana nte kintu kyentinga okwagala era okimanyi nti mama toto demu wange bwe bulamu bwange okitegeera nkufuna kati nte njagala amajja era kinnakuwadde wano kubanga aganye okusalako kati njagala obeere n'obwongo mwana era mulo ngenda kuleka wange mulo ngenda kunoonya amajja ngenda kufuna ennyumba mwana nviira demu wange ize nviira mwana mulo kuba kati kyendabye kati demu yatandise okutegeerera mwana otandise kati okuva mu moshoni y'abasajja otandika oyingira eya kimodo ogenda kufumbirwa kati teri kirala muva mutya waneeno mbusimanya mugende ewalala walanga yabuyiwanga wedda kati omukazi atandise okuwa ebiragiro esitegeera gwe yali badde obimuwa kati omukazi yakuwa ebiragiro essaawa zineno nkusaba busabi kwata obuvaazi bwo fuluma mulo ate weebereremu kubanga oyo demu akubeereddemu okitegeera demu naawe senga siddemu obadde togenda nakusula wano mwana nze tebambeereramu nze yeebeereramu lasita mulo kuba kati nze nkubuulira amazima we bituuse kati amayingo g'ennyanja ge gakuvuga gati okitegeera ge gakuvuga kati lwansonga omukazi atutte ebirowoozo byo otandise okubisiwala kuba kati wendaba kati essaawa zinayo lasita tokyali lasita osana nakuggyako mwana duledi zizo tokyali gwe lasita omutuufu gwemmanyi kati kyenkusaba kwata obuvaazi bwo 5 ofulume ofulume bagende bakuwase okimanyi nti nze yakuleeta wano mulo nkimanyi ekyo gwe yandeeta naye yandeeta teyali gwe kati essaawa zino yali lasita oli omugunjifumuuko ositegeera oli ategeera naye kati lasita gwe ninaana eno si ye gwe kati nfuuke lasita omugunjufu nkufulumye kubanga nze yakuleeta wano ate kati okitegeera wanowo njagala ontegeera bulungi ti bwe mba ndi nte gw'oli nkwa okitegeera nze yakuleeta wano mwana nze okuva wano nakowawo dda era nnoonya bulamu mwana okitegeera mulo kale tetuganye eyandeeta yalina amagezi okitegeera wewandeetera mwana walina amagezi naye kati essaawa zino tandise osiimuuka okitegeera guno omwezi mbadde ngenda gusasula naye bw'aba wakubuyiwa waneeno oba ogenda kukwatako ekitundu nange tubusasule n'omwezi ogujja bwe gutyo okitegeera olaba gwe fala nze saagala kumanya okitegeera nze katitamba ne maama toto ebisigadde tagala kumanya senga olaba wali waabeerawo ne mukwano gwe ate nange ngene embeeraawo ennyumba twagala girekera mukwano gwe Lolata teri agenda mumutwala omusajja njagala Lolata saagala weesiriwaze nze sengaawo oli mwana wa mwannyinazebe kitegeeza mba kitaawo kyenjogera tebanziramu nze maze okukugaba tambula ogende ewaabalo omukazi omufumbo tazungazunga takyalakyala omaze okufumbirwa genda ofumbire omusajja Lolata bakazi bano bamu bufumbo ne babala emyaka 10-20 naddayo kati gwogamba otya mbu waliwe wakava n'omwaka tegunnaweera mbuno wakuswaza Lolata tontabula tonfiiriza ssente tomalaako mirembe tonjija mu ssanyu totawana kunzijja mu ssanyu Lolata tontabula genda ew'omusajja ofumeze tondabya nnaku
Sanga musajja agenda senguka ndyoke ngende ntandiko beera naye. Lolata tondabya nnaku Sanga sente zasigaza tezimala kufuna nyumba ndala. Sente agenda zifuna dde Obanga tono ngenda banga kiryenkana ki kale myezi ng'ebiri ejo mingi mugamba ategeke ekivulu mangu oba agende mangu mba firigo akoleyo oluyimba lumu akole ekivulu mangu bamuwe sente wiki emu nkulese waka wiki eji emu Sanga bampeko ku bisumuluzo ne sente n'enfumbe. Nsabayo ku sente n'ebisumuluzo ngende waka nfumbe. Sente za Ese okufumba nze nzirina ez'okufumba wazindekedde Senga bulijjo gompa sente z'okufumbisa. Lolata oliko ekikyamu Ate ntya bulijjo nkuwa sente nga nze nkulinako obuyinza kati ate oli mufumbo era nkwate sente nzikuwe bw'okwata ku zizo ze bakuwadde n'ofumba tejja Senga olabyeko nga bampa sente. tasobola butakuwa olaba awansi nampa ezo zonna obwadde akuyimbira wano ennyimba ezikuwana nga bwakugwa mu kifuba akuyimbira atya ennyimba n'atakuwa sente kwata ku zizo bw'ogifumba mu sente zo bwenjirya sibutuka bwembanga enzita kale genda ogifumba enzite Senga ngugambye kwata sente ezizo gwe nze sirina sente kwata ezizo ofumbe emmere njirye nfe kigwe anti bwenjirye eyiyo nfa nze sirina sente nsaba ku bisumuluzo. yogera kyebisumuluzo yingira wali mu kibanda ky'amanda obijjewo ma oyo teri ku sente zange oyagala kunziba bubbi omwana muyayi buyayi ono mama akasente kange bakampadde ate naawe okaddeko okakuwuli bubbi yo abaana b'ennaku zino nga bakalubazi bw'obbe nange omukazi omukadde jjajja Kamaati onkoledde olunaku bw'obedde eyo agamba kundeeteko auto gyekiri kyokoze ekyo mwebale nnyo ssebo kale maama awo nkulaba osiimye nsiimye basi nsiimidde ddala ye nza obutasiima sinza butasiima jjajja Kamaadi naye okuwooma byandiwoomye naye munnange omuntu woba olina byolowooza nebyolya tebigenda ate olowooza ki jjajja sakugamba nti njagala obukadde obuna ezo sente weziri oziraba ozikenga jjajja obukadde buna obufunye mbufunye awo ojja kunkolera kyenjagala obukadde buna kati omanyi jjajja nze nteesa akisosooka nompaako kamu munnange mwayitira okunkuula juzi wankuula emitwalo 5 naye zino nzikuwera mu kaluumu nedda soko mpeeko emiliyoni nkaka sente ddala sente zange era zizo ozirabe nzikuwera mu kaluumu kati tuva etugenda mu kaluumu nga omaze okufuna ekikyo jjajja kitegeeza tonneesiga sikwesiga juzi waze 5 gange n'ogenda bugenzi kati njazikuwera mu kaluumu ate bwaleeta emitwalo 5 aga emitwalo 5 nago sente ogaza ali ntole ezo emitwalo 5 olunakubba nnyo sina buzibu mu kaluumu tugende bakungulira nkoko munnange sooka omaliriza okulya tugende kolona zeezo emiliyoni zennya kati gyekiri nkalumu sina buzibu awo lunange nsanyuse sente zizo